je tulisema mbere tambule etya teyina buzibu alhamdulillah tuli buzibu ovuga kikati kubanga oli yagala bo president emyezi mitono nnyo emabega obuvaako amugo omusanvu ojja kulaba you see kansirike nagamba nze I love subterranean operations operating in a subterranean way wansi mbanga submarine genda okutegeera nti wendi nga nkutuuseeko yes. So your dream is still alive? Of course. And you think you'll lead this country at some point? Na performinga bulungi okusinga President Museveni we performinga mu kinana. Muhammad Buhari owe Nigeria yawangula emirundi yena ogwokutaano n'afuuka president. Ekikigamba tewali kiriwo. Are you still in touch n'abalungi? Yes anti kakati kyenkugamba akolera wansi kyovola bwe nasituka mu gw'omusanvu ojja kuwulira kerere kulayirira bwe nasituka mu gw'omusanvu ojja kuwulira kerere mu opposition nga banvuma okusinga bavuma Museveni bonasituka ojja kuwulira ebivumo ebinkasukirwa netokowa kuvuma buli kaseera bavuma amagulu 10 we beetambula eno sinotrack ey'omusenyi tewuliriza mbozi bogola sigala evuga you see ffe bino tubimanyi ba detractors fault finders tebasobola gomanyi Museveni bye bamuvuma mu kinana abanoonya ensobi mu muntu fault finders yakunoonya mu busobisobi detractors ab'emitima emibi abagamba wakiri ffenna tukifiirwe ffe kitulemye munyagwa kitwala atya abangi sote tukubawuliriza mugo omusanvu ojja kusimbula ojja kuwulira kerere nimwe munaabira mu kuvuganya buli kaseera mwe Museveni muvuganyiza okuva mu 9 mu 6 ye yatandika ddi President Museveni yatandika 7 mu gumu obuyinza bukwata 8 mu 6 no ngamba okuvuganya kuba president ate nze lulinze nali nvuganya luli nali nkozesebwa ugense mwogerere nali mulonzi nate ngandika ku yege kubesi jasooka nali kaddeyi wa mukulu kikyakola mu kimutakola semwogerere Dr. Besigye Mwami Kyagulanyi Pamunyagwa baabo and still omusajja akyatudde mu ntebe mumulumako ne mumuvaako bukungu nga nkuyege erumejji President Museveni ensi yayina kumuzukusitukira mu mwaka gw'2012 ojukirawo Dr. Besigye yaviirayo n'agamba tuvudde ku mulamwa gwatwaza mu nsiko awe mu 9 ensiro yayina okusituka neetereza unfortunately abantu bakutuka ku Besigye ne basigalayo wa president President Museveni naye olwokuba nti mugezi muyeekera Besigye bwe yavaayo mu 2001 n'amunyeenya nnyo yalaba ebituli bwe bikola ki n'agenda ng'anyweza kyovola buli kyetumugezaako buli kyetwagezaako nekimulema nga toddayo kukigezaako nekikola kankulaga okwekalakaasa bwe twekalakaasa muwoko towaaka ekintu kyayugumanye n'okugaana kabaka okugenda ebugerero ojjukira 2009 kati netukuba ku mbogo netukuba ku omusoto omukambwe ate nekutafa twakuwonako ku mukira negutafa negutegeera wa wali omulabe kati President Museveni buli twamwegezangamu ng'amanya wali ebituli n'akola ki Basudde yagamba yayimba n'agamba nti gw'onootuga omugwa mu bulago toba kantumbu abaakulemye gw'onootuga omugwa mu bulago toba kantumbu abaakulemye bw'oba onootuga omusajja ow'amaanyi gwa mu bulago naye bw'obaka entumbu abaakulemye ajja muze mugwa Mwami Museveni muntumbu toba kantumbu naye emyaka gino gyonna yes kakati muba kantumbwe olinabako omukono obulago bwatulema kakati ekiriwo kiri nti amazima gali nti President Museveni emirundi gye tuze tumwegezaamu tekisoboka mukyala Nyerere omulaba ajja wanagira matiribona nedda so NRM cannot exist after Museveni not given the structure gye balina oyina secretariat number oyina it cannot is the only center of gravity na kuyigiriza kyayita empagi sedduge wagisoba mu physics the center of mass ye Mwami Museveni President Museveni mu NRM after him tewali NRM that's why we the Munyagwazi tetutudde tuzimba because any time NRM will crumble down
So you're waiting we don't want to pick it up. Twagala osigalewo vacuum. Eggwanga mulinze kulibaka nga NRM again. Vacuum. NRM will crumbling it down. Man's party can take kutandikira. Are you the best alternative? You see Kungo, you know Rugezigezi, you are Waizeka. No, I'm asking you. I'm telling you. No, I'm asking and you will end up misleading people. No, I'm not misleading. I've kept on asking you. No, listen, wait. But you also need to listen to me, sir. Okay. Bannabyabufuzi bangi babaddewo. Ebibiina by'obufuzi bibaddewo. Oyina the leading opposition political party at the moment in National Unity Platform. Muchinana leading opposition. Of course it was not Mr. Museveni. Yaliani DP. Yes. Ye atwala obote yajjako obote. Waliwo bakatenerizers. Nze kuyigiriza ekintu ekyo naye onsobedde. Nsonga y'omusajja ono eyasse aba yatta abaana egaba kooti ey'olukalu yatudde neyeegaana emisango. Olowooza ki ku nsonga eno nga tugenda okuwumulamu? Mpulira ennaku ngamba singa mbadde pulezidenti mwandibadde mwasasamadde edda. Nali mbasasamaza lunaku lumu nga yakakwatibwa kyandibaweddeko. Mpulira ennaku nawulidde n'omulamuzi amugamba Mr. Okello, your lordship twanyize nnyo ng'akiddiŋŋana nnyo Mr. Okello. Mr. Okello, do you need a chair? Do you need a chair? Are you comfortable there? Do you need anything to drink? Mr. Okello, sir. Singa mbadde president wamma Okello ndaba oba ondaba ku TV. Singa mbadde president ensi yandikyasamadde. Well, but you're a lawyer. Yes, anti awenzija. Di omuntu lwabeera guilty mu mateeka. Kakati mweteka. Because munjogerayo olinga agamba nti Okello muzzi wa misango. Mweteka ku human rights. Human rights are for human beings. Yes. Is that man a human being? Waliwo gye tuyita actually singa nabadde mulamuzi. You invoke the natural law theory. What does it say? The natural law theory egamba nti etteeka muve ku buno constitution yamwe mu chapter 4 emanya Bill of Rights egamba nti etteeka erisinga obunene ly'etteeka lya Katonda. Katonda kye yagamba nti kibi kiri kibi. Ossa abaana bana nga nzikiriza nze president nga nzikiriza omulamuzi wa High Court of Uganda eri bize amale wiiki nambaawo nga bw'atunyiza bw'ayita omutemu Mr. Ekigambo Mr. Singa mbadde president mbadde mujja kuwawala amatu. Is this man guilty? The man killed angels in cold. Honorable Munyagwa. Please. Tate baloya mbasaba temutunyiza abamu twawudde mwagana kwa piringa kine nga ntibamaze omusentesa nga mwaga kwa piringa mbukotte yabadde independent president yagiragidde egende eggaba. Lawyers please mumbirerekereze. Ekigenda maaso eggaba process y'amateeka. You a lawyer. Nalabye bamaama bambi ne bataata ku kyalo n'abaafiirwa abaana baabwe nga bali mu bulumi naye nga nebigenda maaso mu kkooti tebabitegeera era abamu baatuseseraga nti bamutuwe tumukoleko. Kati wano we mbadde nsubira Munyagwa munnamateeka okunnyonnyola kye twalabye okunnyonnyola omukyala yabadde mu constitution yamwe anti gemateeka goyagala. Judicial power is derived from the people. Yes. And it must be dispensed with to the in tandem with the aspirations of the people. Obuyinza bw'amakooti obuyinza bw'abantu. Kooti erina kukola kyera abantu kye baagala. That's number one. Number two, tulina kooti martial, military general court martial gimanyi. Weeri mbadde mutwaleyo nabo koofiira nabo bukyabati. Ye yangu y'ensonga ezo. Abasajja b'emakindi bayite baba na procedure. Bakuleta buliisi ono agadi you killed people, yes or no. Obujulizi ffe tulabuweze. Musaawe mu kiba kiwedde. Ekyokusatu President Museveni bulijjo wayita Saabalwanyi. Omutemu omu akulemedde ku nsimbu Saabalwanyi. This murderer. Okay, let me ask. Ayatta omwana yasooka n'alinnya ne bamutwala ebutabika. N'avaawo n'agenda mu America. Kati wano kankulagira amateeka g'oyagala ogendamu. Bakugamba waliwo presumption of innocence. That any person ajja kubeera presumed innocent until either nga ye mwennyini akkiriza nti muzibu pleaded guilty or proven guilty. Yes. Kakati ate bakugamba for you to find a person guilty of any offense
the prosecution must prove their case beyond reasonable doubts. Beyond reasonable doubts. Oyina obujulizi obulaga nti omusajja yasala abantu obulago. Oyina footage. Ekyokubiri mugenda kumaliza ng'owadde akabonerezo bagende mu court of appeal kugambe balooya bategeka bagenda kujulira bakugambe kooti eno yali teyeetengeredde ssemateeka agamba pulezidenti alina okulagira kooti ekyokukola pulezidenti baleeta akatambiga pulezidenti agamba nti bagende gaba kitegeezo yegiragira omulamuzi yakolera ku biragiro bya pulezidenti ekibonerezo bakisaazeemu okero manya misita wammwe okero alinyonyonyadde mu amerika mwebale katonda gyali amateeka tugamenya omulundi gumu tuddemu tugatereeze Raila Ruto is president today nakugamba national politics tatwalibwa nduulu obukulembeze kugwa yali asoogena balumbanga organized few kimanya naye ng'obudde tebunakuyitako obudde bunotegera munyagwa yani UPM efukumula naye ente nezaala yogu ate nga abali ente tuli bangi okusinga abali embizi ne lwaki ente zaala neziba nyingi efuuse majority nefuuka minority waliwo numbers ezitagasa kankubuulira obwa president butwalibwa nduulu kerere ya buli omu no you must be organized a lot of calculus permutations and combinations alliances. So before we know it kende kukiri kyankwanzi ebiriyo bigoberera bali mu kumaliriza John Labi bifaananyi byayitinganye nga bali mu kwokya nnyama naye ate ndoza lero bagenda kwokyeza ddala basaze bagenze ngoma Nakaseke gye basuubira okusula naku olwaleero then enkya buli omwannyuke njagala kuwulira yo tech abantu basaagisa ekintu kyekyankwanzi ekyo nekyo ekikuumidde pulezidenti Museveni mu buyinza agettendekero erisomesa abantu obukulembulwa neera twali tusuubira nga ne bw'ojja oyina senior 6 ng'oli sebulungi ng'ali wageera nti mazo parliament to brainwash parliament geera yaabwe ababaka bwe bamulonda abawafuuse wa ggwanga yaabwe ababaka bwe bamulonda abawafuuse wa ggwanga abatakyali wa kibiina kimu naye okuleeta omubaka ani bonna bajjudde oba oyonoona ababaka b'eggwanga lino kyankwanzi tebakomaawo pulezidenti Museveni ye kenyini amengashuwa nti omubaka bw'ayingira eki kubanga isi mu magye mulimu odage omubaka bw'ayingira eki kubanga isi mu magye mulimu odage kuwa kamanda kitiibwa bifaino ye order bw'asooka kumunyagwa nti gwe njagala be prime ande multi-party dispensation kyekiba faino that's number one mugogo kyekiba faino that's number one mugogo buli lwe bagenda obuwangwawo buli lwe bagenda obuwangwawo ekigambo kyenkwanzi mu Luganda ojolabi waliwo natulina ne sente ziriko omukyala ayambadde embira waliwo esente akapapula kaliko omukyala ayambadde embira atunudde eri mu bugwanjuwaliwo omukyala ayambadde embira njagala ombuulire waliwo ayambadde embira waliwo akaliko omukyala ayambadde embira kebera opapula wona ojja kulaba yakaliko omukyala ayambadde embira wabona mbulina wano kubanga ojolaba ekizibu obusamize bwe tulimu wano genda ng'obukebera mpolampolankebereraako kubanga kyoyagala sikimanyi akebera yake omukyala nga ayambadde embira njagala okikwasaganya nekyetulaba ekyankwanzi kubanga as we speak basaze dda omugogo riva mayanja bagusala buli mwaka balamaga buli we bagenda balina okusala yabuwangwa balamaga bagenda engoma mu Nakaseke balamaga edda mwankole kubanga njagala okuwulira akolukumi kaliwo edda mwankole wabanga basooke bakulage noonya akantu kano bakuteeko wekka edda mwankole wabanga y'abachwezi nga bakuma n'emiriro ku nsozi emisana naye baddukira mu bifo nga 6 ekimu ye kyenkwanzi gye bali eyo gwetooza nti abasajja b'enaali mu kuteeka ettendekero baali bajega kaliwo nga sikalaba tukebera 1000 tulina akasente akaliko omukyala ayambadde embira akasente ako kali kakisamize gesako kunoonya ako 1000 kaliwo
Tukaliwa tonimbisa atega jeka. Kubanga kyoyogera ki? I think there is a kaulu kumineji. Kampe mati ali ku kamera kampe. Kanuke kolu. Netege Mwankole. I'll send it to you. Abachweza abanyankole abasa human being. Abachweza abo bagenda bana makole abanyankole being nomads. Nga bagenda balundira before byabo. Ne bali treating and bagenda before byenjawulo. Kimba bagenda Kyenkwanzi. Bajajjaabwe. Nebeto Kyenkwanzi. Kakati Kyenkwanzi. Kwanzi mbira. Kishoba tishoboroka. Mukyala kakati. Zene bakolako emikolo egyo gyonna gy'amagye. Kyenkwanzi. Matuweereze ka message wanawe ngoma. Farm ya president. Kirimu demonstration. Bwe babuuka bakiyita batya. Farm ya president. Kirimu demonstration. Bwe babuuka bakiyita batya. Bakiyita batya. Barosi bya buwangwa. Barosi bya buwangwa. Abantu abo bagenda okuveeyo ng'obwongo babugasse. Enkwanzi za mukowishaza, wishaza, kishoba tisoboroka. Tosobola kubugatulula gweno mala budwangwa. Wali omwaka gobali bagenze ne batakurosinga mugga. Bagusala. Lwaki bagusala buli mwaka? Anti bagenda ku farm. Kugumbala mama gezi. Farm waliyo olumala okuba pika obwongo n'ente ne zisalibwa n'ente ne zisalibwa ennyama n'eriibwa nga bakurosinga omugga. So webuuza lwaki tebata lwaki tebatandikira ku farm. Ne bajja bamalira eno. Ne bamaliriza. Bane bagamba engeri gye talina budde farm eno katugireke. Kale nze ayagala okumpakanya. Teri aligenda Kyankwanzi n'avaayo ng'obwongo si bugatte. Ng'olugero lugambye olw'abanyankole. Enkwanzi za mukowishaza kishoba tisoboroka. Ntengere embira z'owessaza za mukyala w'owessaza bw'ozigatta oti ab'engoma batuweereza ekyalo ekyo bakiyita kyengezaako mbadde saagala kuva ku nsonga neera njagala omuntu ankyalenge nti Kyankwanzi ekigambo kya Luganda. Kyenkwanzi nintuga Kyenkwanzi neera okuteekaawo ettendekero eryo kyali kigenderere. Sebo kanfune ow'engoma wuuno Mwami Kasujja gyebale. Ndi ku TV wane eroli live. Ekyalo farm ya president weeri e Nakasa kabaitawo batya. Bulya Mushenyi webale nnyo. Kati oyo ali ngoma agaye baitawo Bulya Mushenyi. Mu Luganda kitegeeza Bulya Mushenyi. Ebyobuwangwa ebiri awo tojja bisobola. Lekati gwe malira malizi budde. Oveeyo tobintu tobigobe. Ekituufu Bulya Mushenyi mmanyiyo. Kitegeeza ki? Si kya Luganda. Kitegeeza ki? Abatoolo bagamba oli kyengiikookere. Oliza okuka enkoko zikookolima gwe. Nze ndaba birabe nendeka. Balina okumaliriza n'olugendo olwo ne bayita ku Bulya Mushenyi. Obwedda kyoyagala because oge nti mbabuuze batubuulire. Lwaki si kya Luganda? Ebyalo biri mu Buganda lwaki si kya Luganda? Eri bajjajja gye baddukira. Kakati eyo otuukayo n'amala okuba siyaasa ono w'amagye ne NRA ne bakurossingisa omuggo ogwo n'ogenda e Bulya Mushenyi owedde. Omushenyi ogumanyi? Omushenyi omushenyi actually gwe musenyi. Bulya Mushenyi gye bali omusenyi. Bulya Mushenyi. Oli ataddemu gundi politics n'ebyobuwangwa ye point namba emu. Ekyo kitegedde kubalabira ddala ne battira ddala doctrine ya musemateeka wa Uganda esiga eddamuzi and balance. Here is the situation. UPD executive. Yes, PSST. Talecturinga ababaka ba parliament abalina omusupervising. Is that proper? Bibakama tendeke afuse musomesa waabwe bano nga bamuyina okumwinyo ati UPDF lecturinga ababaka ba parliament, will they still have that spine ng'ogikuddemu fuse? So, I want to let people know nti Kyankwanzi okubeera ng'eri partisan nga UPDF yagiwamba NRA yagiwamba can bring in professors like Pierre Lumumba. Maybe those were the best in those Kabumba, areas. Do you know Dr. Kabumba? Yes, Makerere. Yes? Do you know Dr. Ruheza? Makerere? Yes. These are good. Oroko Nyango. Do you know Professor Oroko Nyango? Yeah. He's the vanguard of constitutional law here.
the most astute No, constitutional lawyer. they had specific topics that they bogerako. Maybe bano yadde basinga yo kubeera baku. Ye director wa national of yes. Nebayisa. Kati gano makweka nsamba. Makweka nsamba ate ababamba tula kachiko ka budget. But as we speak 72 of them. Yes. Basainiza. Bakulimba. Nabe na remba limukwegana. Zino sente za President Museveni zili za classified. Yagambye za kulwanyisa za kuba bubinja bumulwanyisa. Za chikesi. Kasita gwobozi tutenga no mulimo gozi twalido no mugaso gozi twalido gumanyi ne bwegana tebalina problem. Katika nguze mukuru kungu. Bengena ne picking million 10 ezo nenzo twale waka. Ne signing akuchwa plecho zivayo waka ne ziddayo. Well, senyo njala budde. Jo yagambye bakimanyi nti waliwo ne bakaba nawe mu opposition abantu te sente zino nenga ate basayininze yagambye evidence wena vayo Honorable Senyo Nyasoka atubulire ezo supplementary za Italiwa. Come again? Honorable Senyo Nyasoka atubulire ezo supplementary omwava sente zino za Italiwa. Okujja ku budget ya makago wa president kuva mu million bina something agene mu trillion million 10 baliwa. Gano makweka nsambu 4 trillion 4.25 trillion shillings zaitanga NRM bagenda kozesa mukalu akaddako no good opposition naga mujise namwe tubaweko so bali mukungula bakulimba ninga parliament bakambwe nyo Jason nyayo nego sagale parliament ngane mitafu kimwesibye mu maso bweji go sagale parliament omuntu akambwala nunge nkyagenda kukola kirala bali wano kubye mwanyi obijjukira emwanyi bagitwala babye mwanyi atolwamala bo benyine bagenda entungamu ne balambula ekyuma ky'emwanyi era ne bawaana ta neteeka teke koleddwa entungamu tatugira emwanyi yaffe efunye future you see bakulimba you see osobola okwekaza nze nabirabaawo nze nali mu parliament y'omu nga nze ndi Kataala nga ffe tumanyi tuli struggle zero temuzikwatako nga tetuzikwatako naye mugenda okuyisa ewiki nga oyo teyazza n'oli teyazza nono teyaziza ababaka ba parliament bayiga akakodi awo gwe kasita muwoganamu ewiki bannayuganda ebyo babivaako kati olubivaako nga bwe yatusendize ng'obeera nazo baye President Museveni tajja kuvaayo kulabisa President Museveni talabisa gwe yawadde enguzi yajja kusirika neera wamula mu bbaluwa ye teyagambako nti wawadde bano baza yagamba kimu yawandika ebbaluwa ng'eri vague ngeri ambiguous I'm sorry your excellence ngeri ambiguous President Museveni yawandika ebbaluwa ng'ekonfirming atekkiriza teyegana tekkiriza kakati yetajja kulabisa kubanga sente zakuwa ayagala zibe za kyama ife atola abuza nokuza niya byogedde yetajja kulabisa nabo bakimanya abaka parliament ntera ajja kuvayo kubalabisa Speaker, Deputy Speaker, this is Twitch Talk. Of course, ayogera leero enkya mu Museveni avene baluwa bwe bayogera ne ku million 4 twakagaboze ya leta bagamba it was Street Talk temuli makulu twakagabana ganze zange zizo nonziziza. You understand? MPs are very funny people. Supplementary yayita neba na Uganda lwalero bali mukubabikira ku kino million 10 tugenda zitwala zava mu ki lwaki guli omulimu magukola. Nobody made noise then. Yes, watch them awogana. Nti banaye President Museveni budget ya makaga ali mukujongera okuva ku 200 paka ku 10,000. Lwaki them awogana? Bawogana kati. Otubuzabuza, okukubuzabuza, olwokuba Lukasembedde. They are playing to the gallery. Exactly, tutwaleze ne 10 twegane twingirene mukalunga tuli bazira twaganye enguzi. Bakulimba. Bane they are lying. Baganye gali zigenda gina mu constituencies za baka abata signinze. Babalabise mu balunzi. Byachana kito kubanka kati. Because they're saying, because when you ask them how are you going to punish those abata sign tugenda gende wabwe mu constituencies. Buli mwaje kusayininga nebo yagala bawire bitano. No yaga bena alimba sayininga baje kusayininga nekizayo sente. Walu mbaka gubaga ituzirete waka na kiriza ne bazitwale waka. Nenza nakugamba leta omumu atali zake ne semuju gwendetero omumu anangamenti sazifuna. Ayo bireke uzeka kunyonyole manya wabatayinza kunona sente ezo zake tayinza zijjayo bamwabi. Kubanga zaka akoze ebyekiralu bingi agezako okutabula ebintu bya president. Zake tasobola zijjayo ayokola ebyekiralu akoze ebyekiralu anyiziza buli omu. Bwagendo zijjayo mukube ebifaananyi. No list y'abantu zamu babiri. Kugambye zake tasobola kuzijjayo bwagendo zijjayo mukube ebifaananyi.
Ssemujju oyo mulaba tasobola zijjayo kubanga yazabivumirira kati mu parliament bw'oyogera nnyo nga Ssemujju oba ogenda kufa obwavu tofuna naye gwosigala awo ng'obuzaabuza ku kirisiti osayiningako Ssennyonyi tasobola kuzijjayo simanyi leader opposition simanyi kubanga kati eri supplementary kubanga kati olaba leader opposition lwaki ateyemu kubamu ebituli bingi budget ezowulire z'ekimpatire ziba zeziyita zimu ofisi ze zituuka amanya twagenda kuyisa kino bwaliro commission atula ku commission ya parliament nokusi commission yokka waliwo gye bayita business committee ya parliament yakola order paper leader of opposition atulako abiraba order paper leero kuliko kino supplementary no josirika neeyita ate abantu ne batandika okufuna ebibala ebyavuddemu n'okuba enduulu oba olimba waliwo ekitagatta katulinamu omuba empya abalala basiniya bo bagaba 10 bakuba enduulu babongere bafuna ebisatu ojo kibuze bemupi ojo kyaze mpibu kya mumubuzi waliwo abatiibwa nti waliwo abagamba nti fe tuluddeyo ompoti 10 naye akajo mu 10 tugenda kubyabya tukikube leero omuliro okuzikira olina bawanga bisatu nekizikira parliament house ya deal say that again kungu wowe oyagala okufa amangu lagajjalira obulamu bw'omu parliament teeka ekyokunywa ositukoveewo loko waliwo omubaka munange opposition kungu oba oyagala okufa amangu genda mu parliamentary kantini nga mutudde ku meeza muli bataana b'opposition olekewo soda woogende kyekiriyo Allahu akbar twagenda mutogikwatako netugenda ntutandika okupulaninga batugenda okuyuwa ntugamba naye tuli batono nze nabagamba tumanyi mbannaye tukasuke wheel spanner mu lupanka pikipiki edduka tetugenda kusobola giyimiriza naye tukasuke wheel spanner mu lupanka empagi zonna ziggwemu omuvuzi ajjagwa tugaba tugende tukitabule netweggalira mu ofisi ya leader of opposition netutandika okuteesa onaakole kino omubaka omu wa Kampala nasituka n'agamba gwe honalebo gundi ng'agamba omubaka muno wa Kampala lwaki betwogera oli mu kubirekodinga ondaga ndikodize ki netugala omujja kesimu n'alwana naga naawe obadde olikodinga ne batandika okwesongamu gwe tolipoting ewagundi ate gwe tolipoting ewagundi n'agamba bannange betwali nabo ne bagenda kututta tuve wano okay well nsonga ezo njagala kuzikomya awo honorable twandi conclude nze ku nsonga eyo katono dakika emu good bannayuganda bali so galibo oba galibo kitegeeza ki balimbi bangu okulimbalimba ba politicians bannabyafuzi bategeera nti bannayuganda balimbibwa mangu butafaananako bannakenya Kenya omusajja abanne kankuwa ekyokulabira kaba n'50,000 eza Uganda n'agulako omusooli n'agula n'olupapula lw'amawulire ekitali mu Uganda wano Uganda kiba kitya Uganda wano bannayuganda tebaagala nnyo biri complex osanga chairman LC1 nene yebo mugamba nti supplementary budget yaise wajulira gamba byebiriwe ebyo tabiwadde na budde kati baka baabo ba parliament bategeera bannayuganda kuzanyira ku mutwe kuzanyira abantu ku mutwe mumaze okuyisa supplementary ya bumbi ya trillions nye bumbi 10 baba wengu kyemwakolera bali mu kubasasula abamu mazene sente zikwata muzijje olwo mayite wali obujulizi bulaganga muzitwala kwa sente toliwo signing otwala butwazi mwekimayite wali na bujulizi bulaga nti mwanga muzitwala kandi mwatandika kuzanya esente za kibi olwo bamanya yazo wadeta ina bujulizi wajja kujja nti zizino mwazitwalidde wano mnanga kuzanyira abantu ku mitwe mwandi wade munyonyola abantu supplementary zaite za trillions enyanga muliwa simple kwanga gwe musala gwe bali mukubasasula chemba denjagale chiveyo bulungi okay good abale nyo Bobby Wine Matthias Mpuga yes sir for the first time after very long time batuddeko bombi ne bogerezaganya ne bebobwa smile zita njagala okwebaza Catholic Church ntiyo Catholic Church yalaze omutima yakoze ekikolwa eky'omuzadde kyalina okukola yagezaako okulaga Bobby Wine Honorable Kyagulanyi Honorable Mpuga nti muli baana bawamu muli bazukulu bannambi mwenna babiri muli baana ba Catholic Church muli bakatuliki kyekibagaana okutuula ewamu ne mwogera kyeyagezaako okukola naye nuupu
Nupu ideology yayo si ya diplomacy, but they are never diplomats. Nera walabi bavuddeyo Honorable Kyagulanyi nasooka ateekayo kiyatadde wakirabye nagamba ekiragira ddala nti Mpuuga yazza emisango emibi ennyo neera ne tumugoba neera eyo chapter ntugiclosinga. Yes, ekintu kyolabira nti Catholic Church yawaze okumanyi kibayita okuwaddawadda mu Gaalumondi yakoose mu Gaalumondi ne ba foot soldiers ne babatuma ne bayisaamu Mpuuga eggaali kubanza waliwo foot soldier ayogera ne mmanya nti ono wakulusegero